Tusinzira Kampala Uganda obanga tuliziganya muli mutya mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze wa Suleimani mwe namba tumiddeko nnyo mikwano gyange gye musinziira abanoonya ku Facebook mwebale tunyumyamuko abagala amataka onoonyako plots ez'enjawulo tuzibatuusaako Jason Facebook onfuna njine kuwe namba yange ntwogeraganya kakati biva yabeerawo okujjanjaba ku Jesco Plaza saako ne Sheikh Umar enansa nanga bu stage yasomaddua mwebale nnyo abatusponsoringa Bebe Cool n'abala bataze ku mukolo si buli omuntu yataze ku mukolo afusongebwamu olungalo nno okujjako abali potential betusuubira lwaki gundi yaze omu ku basooka okwagala okukomererwa lwaki teyaze ku mukolo yabadde Juliana Kanyomozi ng'ono abantu basinga bwe bali balowooza nti y'omu ku batondenya bali balondobera ku mukolo guno n'atalabikayo era ne babuuza lwaki teyaze n'avaayo ne yeewozaako n'annyonnyola lwaki teyalabiseeko n'abaagalize lwo ne luggwa omulala Bebe n'asongebwamu engalo lwaki teyazze kitegeeza bw'osongebwamu olugendo okuva ne weewozaako lwaki tolabiseeko Bebe Cool bino ammanga bye birowoozebwa kubanga byamulemesezza okuba ku mukolo ogwo ng'ekisooka ku lunaku olwokuna Bebe Cool yali gomba mu Gomba Youth Sacco nga bagenze kutongoza saako ya gavumenti ey'abavubuka b'eggomba jjukira ono chief mobilizer wa NRM ennaku zino kati ekintu kitambulira mu mikono gye nadde ekyabavubuka yali gomba ku lwokuna nga balina okutongoza saako egatta abavubuka kakaago okuva eggomba Gomba ne Bobo Njava kitegeeza era swaku kujja ku mbaga yalina okugenda ku mukolo gwa bossi we president Yoweri Kaguta Museveni nevertheless kyo tekyamaze ne beebuuza nti bw'oba ono teyazze lwaki Zuwena teyazze eyo ansa neetabeera clear ne that main point yasooka egy'obutabaawo yeesobola okulambikibwa lwaki teyazze kubanga si yeka atazze ne babi teyazze ku mukolo guno n'abala tebazze and people wondered why naye ensonga Zuwena obutajja ku mukolo teri clear nnyo wabula ey'omukulu boss ye aginyonyodde naye n'ekirala waliwo mbu yagamba Rema alete kaadi ewakaawe yennyini ajereetere kubanga ono Bebe abanga taateri Rema lwansonga yamukuza n'amuteeka waali Rema n'atasitwa kuleta kaadi gitwalayo nga ye alaika kaadi yajiwa mutu gituusaayo ko Bebe Cool sijja kujjayo naho gayita kaadi oginneewere you have to keep respect and that is a by the way okusezya ku nsongezo ogedwa esooka eri main nti ku lwokuna yali agenze Gomba ewa eri ku kusaako yabavubuka naye ensonga ey'okubiri mbu bwagamba Rema aleete kaadi yennyini agiweeyo Bebe teyagituusaayo nze wa Suleimani okusinziira Kampala Uganda mwebale nnyo okubanga mutugoberera.